Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Tebaafu y'okola nti tebeerabirawo ekifaananyi kya Kabaka n'ebirala byonna ebya Buganda. Kakati abawala bokka be bakkakkana wansi, abalenzi temukkakkana kuba mubakutte ate bizitowa ennyo. Eka ku Namulondo. Kyakwata ng'omuggyako, taata omulala ng'omuggyako. Era ssebo taata kyekyo wabeera ne maama nanyini Simayiro naye abange engalo z'ab'omusu abayiga muve ku musu abasajja yagwekumira ssebo bino byonna bituukako tubadde tugenze Kasozi Bulange okuwaayo omusolo ogutali gwa ssalira. Nibalekera ngoli mklaba Delta TV tukole tuchagenda maso ne banafa ba Hillwater nze Sharita's by the world yenkola kemviri ne makeup ne kunyambaza komesi aterenga tonazije wakato kwegamba Malakai Ecology obogenda City Bridals alika mu Plaza Quinty Road eduka number GF34 alina gowns ne changing dresses ndino omugole. She's a true definition of black beauty. My God, she's so beautiful. Anyumye nnyo alina kayindo alina otumwa alina gaelis alina omubiri nayo musajja yafunye Passy je baleko omukwano. Kale Shanita nange nsanyusa okusinkana. Webale kujja. Onyumye nnyo. Webale kusima nawe onyumye. Gwasinze. Amina ekitiba kiddire Mukama. Amina. Lyotya? Ndi bulungi Shanita. Mpulira bulungi okutwa ku lunaku lwange. Olunaku luno buli muntu areesunga. And today is my day, yeah? Yes. Buli omwezi wano kululu. I know. And this is the basically I'm just a simple person. I'm just a simple person. Sikalubyambera. Okay. Yeah. Chikola chitya. Buwabera ngoli simple. Chikuyamba okufitinga mu environment. Buli environment jogenda just because you're simple. Tobera so hard. Eri abantu to receive you, to deal with you. So yeah. Ndabira ddala ng'okubeera simple. Chikwanguiza okubeera mu bantu n'okubeera omuntu omukakamu. Kirungi ekyo gwasoso kyogera ate nga kituufu. How are you? I'm really fine. Mubeera n'omwami we. Tugenda tandika tubeere ffenna. Yes. Tugenda tandikirawo emirimu gyo. Maybe. Nkama atukwasizeeko. Kati ye ekyakuleetedde n'okkiriza abeere mwami wo. Oh yeah. Oh yeah. Ivan is just a nice person to me. That's what I can say. Since I'm defining who he is, kwanga saa kubi malayo. Saa ali undefined. Sina exact words kugamba he's this, he's that. No, but it's just like muntu wange. That's what I can say. Agala mueleza kayimba ki? Oh God. Ngani n'obuyimba bungi. Oh Jesus. I would choose one song for Becky, chosen Becky. Reason being, Becky yaja first time yo kuje London. Ya meeting Ivan nagenda mu bantu nam choosing okuzina naye. And Ivan was like, who is this chick? Simumanyi na kumumanya. Kwa yaja mu show just because of yali John Black. Kati nga tamanyi obono muyimbi oba welanda ni yatandika butanzi naye ekyo bwe kyagwa yatandika okufollowinga chosen Becky n'abulira nga amwagala nga nange nkuba ennyimba ze. So in fact sina nalimba lwenyiza gamba nti luno kubanga ennyimba za chosen Becky fenna zitunyumira fenna like literally lumu ku lumu. Kyosaba kyenale Chosaba chendeta obaka sweetie gaweka chosaba chendeta. Simu yo wasevinga mulinya ki on his number. Boo. Yeah. Kati bakuba ngobadde ogerabidde wantu, what do they say? No bajirete boo. Your boy is calling. Yes. Tango gambota. Hi boo, like chili no mo wetu tugamba wetwesa. Shanita ndi musanyufu. Just to be here with me, ndi musanyufu. That's what I wanted.
and you're here. She's my daughter too, so nabona mbagala nnyo nnyo nnyo. Tuweereze flying kisses. Nange mbuyize. Abakachoka no tuzadde matinelya. Watuto swazisa abalagane bekatajja mulika. Kutwalira abazadde bamulabeko. Yembanga bosera bulala mumulo y'omusajja omulagatira. Jagala ngazala afuza. Essanyu ly'omwana lizitya. Jagala ngazala Nsanyusa kulaba mukwana. Sebo. Tebaleko. Gosibye otya? Bulungi sebo. Mwebale. Tuzze. Mwebale kujja. Tuzze tuviridde walano. Tuvudde lugendo. Ne tutuuse. Muvudde ludda wa sebo. Tuvudde London. Twalinye ne tutuuka wano. Okubeera wano. Tegeze mukyalo beera naye eri. Mukyala beera naye London. Lajje twasisinkana. Ejo mwasinkana. Twasisinkana London eyo ne mugambo wange. Katubeeko ne byenkugamba. Nampayo akadakiika. Nenkakozesa bulungi. Kye kyakusikiriza okumugamba? Bana omwana ye ndabika ye. Akusikiriza omulaba ko olabinga kwegamba yeye. Nakitegeerera by the way. Era namugamba nti no gookiriza. Kujja kuba love nigga. Era tuli wano olwaleero. Nomujja mubasemye. Nemba mujjako tube n'abaddala nganze. Kati banga kiri mumaze mwena sebo. It's almost a year now. Na meeting up Passy beginning of this year. Actually, I think here is London ku show. Nazi nebintu ebyankolera nebinyumira ne mugamba mpaida kikane twogera tugenda maaso kubaawo. Okay. Mubeera mwene waka oba buli mwacha abeera wo? Biro mwacha abeera mu bibi. Tubere tino kusooka okutuukiriza kino. Baby lyo muyita. Baby. Era senga baby ntegala okugamba nti no. Bina kusubizanga nakakusanga. Olwalero mbetookeriza. Ati and more. Kayimba kikoyagala muweereza sebo. Akayimba waliwo akapya naye simanyi kuyimba bakayita Like I Do by Banana Craze. Erizo ofumbo bulungi ne mukyala afo mulungi oyo era tutukiriza abakadde kye bakola ki kye batusaba okujja baneno. Babe, I love you. Tubakudde otatibi tukole nkwagala nnyo. Mulundi gwe ogwokusatu omukyala yayambadde Indian wear era nga n'omwami naye yakyusiza obwedda bwe lwakyusa n'omwami naye ng'akyusa teekateeka yawe yali nnungi ddala.
Mukama mulungi alinite bikute every day I pray to the mighty singing the mighty day alinite bikute linda mani wante oh mama Mukama mulungi alinite bikute every day I pray to the mighty Achitegeda kalulu kama kaliwaye si Chene kakasa ze kwegumi kwekute si Kama kwera binti Kukama waliye Yemusumba wamwe Aiban Kangume kansuriye Kansabe kakugurumi I'm in the corner, seated in the corner, thinking of you, my lover, like a pretty flower, to prepare baby, my lover. I'm the one you can trust, telling the truth, darling. And if you're looking for love, take home my love. Cause I'm the one you can trust, the one you can love, darling. And if you're looking for love, take home my love. Say you love me like I do. Namuteekako empeta eyankusibiddeawo tayagala muntu n'omu amuzanyireko. Anange pita yine genda kungaronge marasizi mulira semukubye. N'omukyala naye yamwaddeyo akalaba ak'enjawulo era nga yamulowoozezaako. Kintu kino kyasanyudde nnyo omwami. Luvannyuma ne tugenda ne tulaba nga bali mu kusala keeki kubanga keeki ke kaseera k'onkutiko ku mukolo gwonna. And to be your defender, mommy, and if it just to be your sugar daddy, provider kawaida. Come to me balite bakuli malimba, tebaina mukwano bamala kasunga. You need the champion love dokitaze. Naiga, cause I'm the one you can trust, the one you can love, darling. And if you love Mulundi ogwasembeyo omukyala yayambadde gomesi n'aleeta kabbo ka muwala. Say you love me like I do, say you need me like I do, say you miss me like I do. On Jericho. Congratulations Ivan ne Passy mwebale kuleeta mukolo ku Delta TV. Tubaagala abantu b'e London mubatulabire mwebalina kwambala. Soda nakomanyo kwagala nnyo tegeddemu akananas kubanga nakotera okansaba sometimes so kansobi nakuumya bikukuume paka onyasa. Esawa yaffe esooka mukwano ewedde naye ng'esawa yaffe eno tesobola kuggwa nga ggwe kennyini asinzirawo ewaka tetutaddeko ddoboozi lyo banaye mutusiima mwebale nnyo mwebale entera okubeera nga mutusiima katulabe n'omukyalo ono nkwagala nnyo. Nange mukwano gyebaleko mukwano Mukama yebale kunkuumira webale kunyiriza bagole nkwagala nnyo nkwagala nnyo nze mami wa Sharon naye nkwagala nnyo emikolo gyo ginyumira ku TV era neesunga olunaku lumu muwala wange ogenda mwambaza ogenda mwambaza ali fashion design kati ali ku mwaka gwa 2 naye nkusuubizza
era bwe nkuleeteranga ne gamba nti ono Sharon naluwooza ng'omanya era naye namugamba ddate naye mukwano gwo nnyo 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 naye bannange nkwagala nnyo weebale kunyumisa abagole ate weebale kwagala mulimu gwo naye nkwagala nnyo era beerayo ng'okimanyi nti waliyo mami wa Sharon anjagala okusinga abalala bonna naye sisinga Katonda naye nkwagala nnyo kubanga ne bw'oba oyogera ku TV mpulira nga nsanyuka era omwana wange bwe nalaba ng'oli mukwano gwe ate nange ne njagala nkwegatteko obeere mukwano gwange nkwagala nnyo mukwano. Yes, mukwano esawa yaffe esooka ewedde era tugenda kubeera nga tugenda mu bulango teerabira kubeera mukwano ng'onywa amazzi gano bagayita hill water. Hill water is purity and nothing less. Negamba nti jangu wano wennyini wenkoledde wa mukyala gwe bayita Sharita lwekyo mwesige alina experience ya myaka 10 mu mikolo okitegeera kati tukwasa omukolo gwo gwonna tukutegekere kubanga ebintu byonna biri wano. It's a bridal supermarket bagita Sharita's Bridal World, Kuruma Road Wakoma Bridal Supermarket. Supermarket kitegeeza buli kimu kyoyagala ogenda kisangawo. Kale katikene mulango bwe tukomawo, as in when we come back, this is what you're gonna see. We win and we rule at Tenalo. Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City of Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hill Water, purity, nothing less.